Abebbulaniya Essuula 4. Ekyo Katonda kye yatusuubiza eky'okuyingira mu kiwummulo kye kikyaliwo. Kale tutye, si kulwa nga wabaawo ku mmwe aleme okuyingira mu kiwummulo ekyo. Naffe twawulira amawulire amalungi nga nabo bwe baagawulira. Naye bye baawulira tebyabagasa, kubanga bwe baabiwulira tebaabikkiriza. Ffe abakkiriza ffe tuyingira mu kiwummulo ekyo nga Katonda bwe yagamba nti, nasunguwala ne ndayira nti siribawa kiwummulo n'akatono. Kino yakyogera newankubadde ng'emirimu gye gyaggwa bwe yamala okutonda ensi. Olunaku olw'omusanvu lulina we lwogerwako, awagamba nti, Katonda n'awummula emirimu gye gyonna ku lunaku olw'omusanvu. Kino era kyogerwako nti, siribawa kiwummulo n'akatono. Abo abaasooka okuwulira amawulire amalungi tebaayingira mu kiwummulo ekyo olw'obutakkiriza bwabwe. N'olwekyo waliwo abalala abakkirizibwa okuyingira. Ekyo kiri bwe kityo kubanga Katonda yateekawo olunaku oluyitibwa leero. Nga wayiseewo emyaka mingi, Katonda alwogerako ng'ayita mu Dawudi, nga bwe twagambye waggulu nti, leero bwe munaawulira eddoboozi lya Katonda, temukakanyaza mitima gyammwe. Singa Yesu yabatuusa mu kiwummulo, oluvannyuma Katonda teyandyogedde ku lunaku lulala. N'olwekyo abantu ba Katonda bakyalinawo ekiwummulo eky'oku lunaku olw'omusanvu, kubanga buli muntu Katonda g'awa ekiwummulo awummula emirimu gye, nga Katonda bwe yawummula egigye. Kale tufubenga okufuna ekiwummulo ekyo, waleme kubaawo alemwa kuyingira olw'okujeema nga bali. Ekigambo kya Katonda kiramu era kikola, era kyoja okusinga ekitala ekirina obwogi ku njuyi zaakyo zombi. Kiyingirira ddala munda, ne kituuka n'okwawula omutima n'omwoyo, ennyingo n'obusomyo, era kyekenneenya ebirowoozo n'okufumiitiriza okw'omutima. Tewali kitonde na kimu kiyinza kwekweka Katonda. Ebintu byonna byeruliddwa era birabibwa Katonda, era oyo gwe tugenda okuwoleza. Kale tunywereze ddala okukkiriza kwaffe kwe twatula, kubanga tulina Ssaabakabona omukulu bw'atyo, Yesu Omwana wa Katonda, eyayingirira ddala eri Katonda. Ssaabakabona gwe tulina alumirwamu naffe mu bunafu bwaffe, kubanga mu byonna yakemebwa nga ffe bwe tukemebwa, kyokka n'atakola kibi. Kale tugume okusembera entebe ya Katonda nannyini kisa, alyoke atusaasire era atukwatirwe ekisa buli lwe tuba twetaaga okuyambibwa.